Oli ku Ugandan Lifestyle, amannya nze sigawa mulishidi. Mwebale kulaba kusa n'okugoberera emboozi zonna ze tubeera tubateereddeyo wano ku Lifestyle Media. Kati, bankuba kyeyo mwenna mwegendereze kuba bino eno bigenda kummwe. Then nammwe abalowooza okutambula okuva mu ggwanga erya Uganda okugenda. Obufere mu kugaba passport n'omufuna passport mulina okubanga mubyegendereza. 0709-6852 kusala mubiri kujjanjabula ddeba ausas nammwe abasajja abatasobola oba abatalina maanyi ga mu kisenge muyite kweye namba. Kati kaakati mulina okubanga temusendebwasendebwa na muntu ajja kugamba nti munnange kankuyiseewo mangu. Katukole wetu kyosobola okubanga ofuna ebyamangu. Ojja maliriza nga bakuggyeko akasente ko sina kini nga bakukutte. Kubanga sitaba kukwatira mu ebyo ebintu kitegeeza naye weekobaanye n'omufere. Kati mubeere beegendereza nga mufuna paasipooti zammwe empya nammwe abaagala okuzza enkadde obujja. Kati waliwo era omukozi oba omukyala omulala atekerekeseeko aga Noora Nabuguya ono arasisi w'embaale omwami Ahumada Washaki asobodde okubanga ono amunyweza. Atya kigambibwa okuba nti omukyala ono abadde abuzaabuza abantu bangi nnyo abajja ku kitebe kya passport saidi z'embaale nga bagamba bannange mwewala okusimba layini nze nsobola okuba nga mbayisawo mangu ne mufuna passport zammwe. Era bade eno kigambibwa okuba nti abadde abajjako sente ziri wakati w'emitwalo ebiri n'emitwalo etaano ng'ababuzaabuza nga bagamba nti layini eyo ekoze olw'akasota. Golowooza nti onaagiyita mootya sasula wano akasente zengiregire mangu nsobole okubanga nkuyisaawo. Bannanga balina driving permit kino ekintu mukimanyi. Bw'otuuka wali eri by then ekyambogo ng'otuukawo olina gamaze nsobole okuyisaawo mangu n'ofuna passport kino na kino na kino. Bonna bonna babeerawo naye mumanye nti bino ebintu bibeera mu kompyuta. Omuntu asobola okuyisaawo n'akutuusa mu maaso naye okuyingiza mu kompyuta ate kikubeerera ekizibu. So mubeere beegendereza. Kati ono kigambibwa okuba nti nno baasobola okubanga bamulinnya kagere ku kagere era ono baamukwatiriza ng'alina omu kasitoma gwali naye era ne bamukuba ekifaananyi ono yali amuggyako kasente ng'era amumatizanga bw'agenda okumufunira passport mu mangu ddala w'agenda omuyisaawo aleme kusimba line. Era ono baasobodde okubanga bamukwata RCC n'amukwasa abakuumi abaawo ku woofiisi era weebato ne basobola okubanga bagenda kubanga bamugulako emisaago egy'enjawulo. Era baneeno basobodde okubanga bamubuuza abamu ku bakozi b'ekitongole oba bamumanyi mwattu ekikwasa oba ekyewuunyisa basobodde okubanga bamwegala ne bagamba ffe tuwire tumanyi tetumanyi na bimukwatako. Kati oyo naye bw'ebintu byasobodde okubanga bimwononekera Noora Nabuguya. Noora Nabuguya yeye embeera sofa eriwo. Kati kaakati bwe tugendako wali eri mu ggwanga erya Saudi Arabia waliwo omukyala atagerekeseeko aga Aliziki ejimbo ono yakagenda mu ggwanga erya Saudi Arabia era ng'eno yakamala wiiki bbiri nga tebamuwa kyakulya. Era ono avuddeyo n'alaajanira kampuni eyamutwala ng'agamba nti mu butuufu mwaba kampuni emanyikiddwa nga Vendat Pasture Agency. Mu butuufu mwatwala naye kye mulina okumanya nti wiiki bbiri nga sifuna kyakulya. Kati aba kampuni baamugambye batya? Bagambye omuwala ono atemera mu gy'obukulu 28 ne bamugamba nti mu butuufu sala amagezi gonna ofune w'ofuna kutuzi ogironywako. Wiiki bbiri talya kitegeeza bw'alya bwe bumpwankimpwaki n'obuntu obutonotono. Naye amagezi ge basobodde okubanga bamuwa bamugambye nti funa amagezi ofune ekyokunywa. Amazzi mu kunyola mugamanyi era bwe bamugambye funa amazzi ogire ng'onywako nga naffe bwe tuteteekanya mpola mpola butya bwe tuyinza okubanga tukutaasamu. Kati abazadde okuli Sadiq Yisa kosa ne Nusula Yisa
Barono nono nga batuze saidi zeyo ebusaba obanya saidi zeyo ebusaba sorry ebusaba halanga mu district ye Butalejja ekyo kiriranye mbale ndoza mumanyiyo banono nno babayo nebe kubira omulanga eri company eya vendant nga balaga nti muwala wabwe ekyamazima embeera gyali musinnungi kuba muwala ono nti akola mu family ya bantu mukaga era bagamba nti nno ekiseera kineeno kyalimu abona abona era nga bagezaako okugamba bakama be munnange basobole okubaako ne kye bamufunira bamugamba kwata ekkubo ofulume amaka gaffe ogende bw'obanga oli loyagala kulya then n'agattako nti n'abaana bamusanga omwattu ne bamukuba nga talina na kikyamu na kimu kyabakoze naye bo ne bamukuba kosa n'okumuyisaamu amaaso nonno ebyo bibeerawo ku bantu bangi nnyo kale katusabe kampani eyo eya Vendant Pasture Agents esobole okubanga ekwasaganya ensonga zineeno mwannyinaffe asobole okubanga akoma wano mu ggwanga erya Uganda oba sekyo nga waliwo obusobozi addizibwe ku woofiisi aweebwe ekiyumba ekirala kuba kirabika abo abantu baakoleramu oba baalimu si bantu batuufu bantu batulugunya butulugunya bantu wikisi bilo mudu nga talya mwattu akogana gwayo era n'obulamu bwe bubeera mu matigga ate jjukira abantu mukaaga abalina okubanga akola nnyo okusobola okubasanyusa kubanga woowulidde batulugunya bamuyisa bubi kitegeeza otabakolera kyoyagala oba kye baagala basobola okukolako ekikyamu kati ensonga eyo tubasaba mugisitukiremu bwannyinaffe asobola okubanga addizibwa obwabwe nze ssegawa mulishi.